Omukisa Gwo'Mukono gwa wana ku Delta TV gukutusibwako abantake bakery abakozi bengano kaswa home baking flour engane singo kuwe yomutindo Ntake Bakery Company Limited. Rev.Erisa Mayanja tukubira kuningu ku kanyomero kafe kano Omukisa Gwo'Mukono gwa ngukore ibintu bino byonna byonna njagala kunyweza So you know, Nanga, a kiddie bitch. Even to be together to the Namu nomotimo papas. Moroza, Tito, Jokola, Sito. Main the octagate. A chit to cover in the octagate and chocola, Tito. A chow no chono. A very big end of talk. Not an apocalypse in Bobimba. Isinga. Namanya, buli ekiri mu maaso go, Katonda kyakuwadde okukola, mu kifo ekyo Katonda w'akutadde, n'ebyo biri mu maaso go, tobyonoonanga kubanga maaso bw'oliba ogatyo. Yongera okutubeerako, yongera okwekuumirako, bw'oyongera okuyiga n'okutambula zonna. Omukisa Gwo'Mukono gwa wana ku Delta TV gukutusibwako abantake bakery, abakozi b'engano kaswa home baking flour, engane singo kubeeyo omutindo. Ntake Bakery Company Limited.